Ensonga y'okuddamu okuwandiisa amasimu nga bannayuganda beeyambisa endagamuntu etuuza bannayuganda bangi obufoofu ensangi zino era nga mu bano mulimu n'abayizi ab'amasomero. Tukyagadde naye ate tusanze obuzibu nti abamu bwe baregistiringira layini ezo twenty tunaweza 16 years. Nsalesale gavumenti kwe yawa bannayuganda ng'eyita mu kitongole kyayo ekya UCC eyolekedde okuleka bangi nga basaliddwako. They should have strictly a special program ng'ekola ku baana era abayambibwe ku bwangu nnyo okufuna national ID era ne layini zaabwe basobole obizaako. Mu kaseera kano abayizi bangi bakyali ku masomero kyokka bano batutegeezezza nga bwe balina amasimu so ng'obudde gavumenti bwe yabawa butuuse ku nkomerero yaabwe. Bano basinzidde wano ne basaba gavumenti ebeere ya kisa yeekube mu kifuba ebongezeeyo ku kadde. Gavumenti esooke oba ofe girindemu etuweemu obudde. Or they can bring us like a special program in schools so that they can register us, those people who don't have the ID numbers, those who do. It's really a challenge to me because we've gotten about the information we are still at school. And it's really affecting us because now the deadline is on, is tomorrow, Thursday. Abayizi bano be twogeddeko nabo nga bangi tubasanze ku ssomero lya Old Kampala SS erisangibwa wano mu kibuga Kampala batutegeezezza nga gavumenti nga bw'erina okukimanya nti bo tebaasobola kwewandiisa okufuna endagamuntu ku mulundi ogwasooka kyokka n'obudde buno ssente ezibasabibwa bangi ku bo tebazirina. Tetulina national IDs ate nga tulina amasimu ge tukozesa okufuna waka ku internet. Some people, they don't have IDs, like us students. Me, I don't have an ID. Okay, fine, I can get it, but what time? Bano batutegeezezza nga obudde gavumenti bwe yaleeteramu okwewandiisa okufuna endagamuntu bangi ku bo baali bakyali bato ddala kyokka ng'amasimu baali bagalina mu nsawo zaabwe. I was still young to be registered. So now I think I've already achieved that age. Kyokka ye Kansala Simon nga yakulira ebyenjigiriza ku ggombolola ya Kampala ey'omu masekati onagamba nti n'ekya gavumenti oganda bannayuganda okwewandiisa nga bakozesa paasipoota tanakitegeera. Gwane boarding akoze omusango asobola okukola omusango n'endagamuntu naye bw'akola omusango ne paasipoota asobola okufuluma eggwanga. So therefore paasipoot yandibadde kikulu nnyo singa tukapucharinga data eri mu paasipoot. Zerobato Nyango olw'emitwe 10 wano mu Kampala.